Wow. Agulumizi bwenye dunda na mgele kachuwa nirembe. Mwanga gunaga msinzi nga. Mwangile bwako. Nga hiyo ya teka teka. Enamu kutumuli mtia. Mujje baliko. Mwaliko la nsonga za bakulu. Mwebale kwerekereza. Nimukola ebyo bimutalaba bimuloota obuloosi. Ate n'okububa abagumu kintu ky'amaanyi nnyo. Nsiba mbagamba munyina kuba bagumu abakola ensonga. Ensonga zaffe zino si nnimiro si zaala ntiteekamu oggyemu nnimiro. Nnimiro bw'osimba leero ensigo oyisaawo ebbanga. Nerimera n'emera n'okoola. Noddamu n'olinda ate ebisengera ate n'omala n'olinda ayagala ensigo enkalu n'okaza olwo n'oggyayo ki amakungula kubanga bw'otasigazaawo nsigo ate onozaamu ki mu ttaka. Kale bannansonga bambi mwebale kutambuza nsonga. Era nga bwe nabagamba nti n'omwaka gwonna ngenda kuba ntambula mpola mpola olw'ensonga ezitaliimu oba bbiri naye ndaba tugenda gumalako gubulako kati omwezi gukyawera tegukyawera ziremu mbere nga mbeera active nnyo eri abantu naye nabagamba guno omwaka gunvuze kale nnyo ebyokukola nga bingi engeri gye tuteekateeka obulamuzi obw'ekifo kyaffe omwaka ogujja era butandika ndowooza nga 2021 omwaka tuguyingira webuli. Obulamuzi si kintu kyangu buteeka mu kifo ng'abalala bakigamba oba bakiraba. Obulamuzi kintu ky'amaanyi kubanga wabawo enteekateeka bajjajja gye bakulaga kola kino kola kino obulamuzi bukka kola kino ne kino. Jjajja n'agamba obulamuzi tebujja kutuula nga kino tekikoleddwa ate buli kyayogerako buvunaanyizibwa bajjajja okukola enteekateeka n'okuwa obusobozi obugikola. Tetuli nga bano abatuula nti jjajja abandudde omutwe olwokuba wezuddeko liko jjembe lyogera enja kulamula wezuddeko liko jjajja agweri n'ayogera kiwedde bulamuzi. Nze engeri gye ndi Nalongo Kawumpuli amanyi omusamba gwa Kawumpuli kuba tewali agumanyi nnyonnyo bya munda naye yali atambuddeko mu nnyingo ya kkubo oba n'ogendako madiira agali mu kkubo agalimu amazima agatali mbulimba kubeera g'obulimba tebatera kuwangala tubazika bulijjo. Amadiiro agalimu obulamuzi bwa kkubo si kintu kyakuzannya si kintu kya lusaago kubanga yayogerera Kabaka. Kabaka gwateekamu ki eddoboozi lye Katikkiro w'emisambwa gyo gyonna lyeddoboozi yatula ku ggombolola y'abalangira. Kati nze engeri gye ndi Nalongo kkubo Nalongo Kawumpuli nga bonzira tebulako nkovu obulamuzi bwa jjajjaffe yalaga nti butandika nga 2021 yenkuuka gye tugendamu nga tugulawo ekifo ekyo era yenkuuka abantu gye balina okumanya nti omuntu omwaka guba gutandika okola ki wetegekera ki omwaka ogujja jjajjaawo bamusibirira ki kubanga abadde nga abiraga nze nzekka nti omwaka gutandise genda mu nsozi egindi leero gy'oba okolera ensigo ey'omwaka neŋŋenda nenkola emikolo gyange nenkomawo embeera bulungi nti leero guno omwaka ojjagenda mu nsozi egindi gy'ojja okukolera omukolo era neŋŋenda ne byandagidde nenkola byennyina okukola nga nze omu. Kyova laba mbeera mbagamba nze Lubaale abantu gwatambuza bambi omulembe guno senga nali nze sandi musobodde kati nze nabeeranga ku buwabuzi bwa kirooto genda okole bw'oti
Kati ky'ekiseera ebyanga obw'omu takyabyagala. Ayagala tugabane n'abalala baatembeeta oba baawa amakubo abatambula naffe. Kubanga tetukola nti ubikola ku ggwe wekka weyagalize. Jjajjawo waba akulagidde nga nze omu nga njawukana n'abalala. Jjajja kyandagidde kyenkola. Kale bwe budde omuntu omanyi. Omuntu oba oyingira omwaka okola mukolo ki? Omuntu oba omalako omwaka okola mukolo ki? Leka gukubira nduulu ng'ogugoba. Olowooze nti ogujja gw'ono obeera obulungi. Olumu guno ogumazeeko oli mulamu, ogujja ojja gumalako ng'oli mulema. Kaakati gw'obeera mu buliri bwo nga weebase oba obeera mu bintu eby'enjawulo. Naye ddala emizimu gino egikulaga era egikulera ogisibiridde entanda ki? Jjajja akubuuza, onsaba ssente, onsaba ssente, okola mulimu ki? Mu kirooto n'otangaala ng'ekituufu tolina mulimu. Bw'ozuukuka bw'oti weebuuze kati nkola mulimu ki? Kyaba akubuuza bw'ati, okola mulimu ki we naasinzira nkuwe ssente z'onsaba? Tukola. N'atunda ebibi eby'omu ngoye aba n'omulimu gw'akola nti jjajja nzannya gwa nsimbi ntunda byange. Nayo ne bateeseganya kubanga emisambwa giri mu buli nnyingo. Naye tolina mulimu gw'okola, jjajja kati kigeraageranye ne ku jjajjaawo. Tolina ntanda gy'omusibiridde, tolina ky'omulagidde kukolera mwaka gujja. Yasigala amanyi osiimye mu guno n'ogujja bw'oti bujja okuba. Asigala amanyi guno yagabirira waterekako n'ogujja ojja kubeera ku ezo. Giri mizimu mbuyaga gye tusinza. Tebalya mmere. Ffe tulina okukibalaga nti mwe kye mwavaamu, ffe kye tulimu, tulya, tunywa, twambala, tukola obuvunaanyizibwa. Era njagala nnyo bambi abantu abaliko ensonga, abalubaale, abakkiririza mu nsonga z'abajjajjaffe. Mubusamize, nze ndi mukazi muki, musamize. Siri bwegaana ate era si bwegaana kubanga bwe bundeze okundaga essanyu mu buli kimu. Naye ate si walampa muntu alina nzikiriza ndala. Buli omu nekyakola ki, nekyasiimye, buli omu nekyayagadde. Naye ng'amba abo abaliko obulambi bw'abajjajjaffe, kubanga ensonga zino tekulera nkya n'ozeeyingizaamu. Era abazeeyingizaamu nga tebaziriiko, nga tezibaliiko, obalaba beerondamu, zibasunsula ne zibakasuka. Zibeerako obulambe ng'omuntu ne bw'olitambula, ne bw'olikola otya, ne bw'olikola ki, ne bw'olikola ki, ojja kumaliriza oyambadde olubugo ku mubiri gwo. Waakiri oleese baakakooya olubugo olubirwa lukutiisa. Kaakati bakwano, mwebale okuwangaala ate mweyongerere ddala ddala mu maaso kuba omusamize tafa. Omusamize tassa mukono nga tannafuna by'ayagala. Kyensiba mbagamba lemerako mpaka bajjajja bakomyewo ebyo bye baatwala. Bw'oba bataddemu ssente z'ompitirivu ng'obakolerera bye bakulagira by'okola, lemerako mpaka nga bakomezzaawo ssente ze bakola ki, z'obateekamu. Kubanga ekiseera kituuka jjajja nga ne byakugamba biweddeyo. Ng'ekituufu alina kubeeraawo nga ne byayogera ebirooto by'olota tebiterera ku mutwe, tebitegeerekeka nga biweddeyo. Ng'alina kugamba omwana kyakoze akikoze, katute ki omwana. Kati ekyo njagaliza abantu. Ffe abaliko obulambe bw'abajjajjaffe, njagala mumanye omuntu aba amalako omwaka atuma jjajja eky'okukola. Atuma emizimu egimuliko eky'okukola. N'atuma amayembe ge ky'alina okuzzaako. Tetubeera mu mikolo kuzina kusanyuka kwokka. Nti olw'okuba engoma evuze bajjajja bake ku mutwe bazine buzini mazina. Tuba n'emikolo gye tukola olunaku olwo nga lutandika. Luno ndumazeeko, olujja ndumazeeko nti. Luno ndumazeeko mu nnaku bwetedde, olujja okujja ngutandise nti. Nga bw'olaba omuntu nga waakatuuka mu lusozi, nakibagamba. Fukamira, bw'oba ogenze ku lusozi lwa Kabaka, ofukamire ewa Kabaka.
otegeke ekigambo ky'oyagadde okwogera ne jjajjawo kye kiwulirizibwa nga bwewuli agamba nti esepiti ewulira muliro mubereberye ewulira muliro gusooka emmere ewulira muliro gusooka bwe gugaana emmere ekuponako ekigambo ky'ogedde nga wakatuuka mu bajjajjaabo oba mu lusozi gy'ogenze oba ogenze mu lusozi wo wagenze wabula kiri nti olusozi nolwengenzeemu lwani lwakiwanuka mu kifo kyakiwanuka wensaba lwakabaka newakabaka wenfukamira lwabamweyana wali obamweyana wenfukamira lwani lwamaamaani lwanagadya wali wanagadya ebasaba wenfukamira ekigambo ky'oyogedde nga olunaku lwosose olinnya mu lusozi jjajja kyawuliriza era abantu tubabuuza nnyo nti wasooka ogenda mu lusozi wasaba kigambo ki nga takimanyi nsoose okgenda mu lusozi nsabye obulamu n'obuwangaazi nga lwaki siwangaala gwe ne woosula ku nkulukuku mba nnina okuwangaala kuba mba nakisaba obulamu bwe nja okuwangaala nga bwe nkola ebirala ebikola ki ebiddako naye abantu mwerabira ekigambo ekyokusaba ekigambo ky'owulira ku lulimi lwo ekyonootambulirako mpaka kati kyekintu kye tukola nga omwaka guggwaako jjajja akugamba saba ekigambo ky'onootambulirako ki omwaka ogwo mulamba kubanga omwaka ogenda ogumalamu bakwano nga byoyiseemu bingi enkonga ezikubye nga mpitirivu n'ezoobuuse nga mpitirivu kati senga obeera nga toli munywevu byebidaala okugwa n'embaga omuluuta twagendanga mu nsozi n'okola omukolo jjajjawo gwe yakulagidde ewaka n'otambula n'ogenda n'ogukola kubanga obeera tolinawo osinziza jjajja tolinawo n'omusabira twagendanga mu nsozi bajjajjaffe gye baatusindikanga kuba oli muluuta tonazza buyinza waka gw'oba tolina mutwe guguloota oyo agumanyi munno eyatuuza ekifo n'akkaliza bajjajjaabe abatali ab'obulimba abeesaba okukola ensimbi wabula eyakkaliza ekifo kye ne jjajjaawe olina okugenda olagire jjajjaawo era otume jjajjaawo mulaajanire ki ky'olina okutambuliramu ebbanga erijja maaso kubanga ne mu nsozi gye tugenda olina okubaako omulambisa nakugamba ojja kufukamira bw'oti ng'osanze ntuula mu lusozi nze nkwata akabaani kange n'ebigambo byange byenkola tojja kumanya biki bye boogera so nsabira byange nantebe kwenywereza mu buyinza gwewe ebizibu byo tojja kumanya kati ova olaba abantu babagamba mbeereeko ne bajjajjammwe nange nnyina jjajja wange eyakola ki eyandera mubeereko ne bajjajja mu balaga emigenzo gye bakola okugyako nga jjajja makwekansaamu nga jjajja makoona naye waba nga jjajja si makoona asobola okukolera ensonga eno gye njogerako omuluuta omulubaale omwaka guno bwogumalako ng'okaaba ogujja tokkiriza nti gujja kugwako ng'okaaba kimanye nti bino bigenze naki kyekitegesa emikolo egyo era jjajjange kkubo Kawumpuli Sserugula miryango kwe kulagira nti leero omukolo ngwagala wa mu lubiri lwange bwe yantegekera nze mwentuula sosa olulwe buyego wabula nze lwentuulamu ng'omukyala we akitegedde tusobole okuba nga tutambula n'abantu nga tubalaga ebyokukola kuba abantu be tuyina mulimu abamu nga baliko ennambiko nga basawo abamu baliko ennambiko nga bantu bala abaliko obuyinza kati bye bakola babiyigira ku ffe bajjajjaabwe bakola ki ababalera kubanga nange nnina eyandera gwe nalooterangamu nga we mundooteramu olaba omwezi bwezi guba gugwako noga ne guno omwezi guweddeko kaninde oguddako tegumpisiza bulungi guno naye ate omwaka omulamba omukazi mwozaalira omwana n'omuteeka wali kuba omukyalo omwaka tusazaalamu baana babiri era ozaala omu ye omwami wadde mbozaala n'ekikumi kakati abantu abaliko ensonga ekitutwala mu nsozi temugendayo kuba ngoma kuzina buzini kuyimba omwaka okoze ki
okozeewo ki? Ffe twafuuka ensonga ku bannaffe kubanga twagendanga tumanyi ekyokukola. Jjajjaawo ng'agambye bw'otuukawo ti mu lusozi olukuba enduulu kola kino. Essaawa bwe ziti oluwera kola kino. Kye bayita jjajjaawo wamusibirira ki ng'omwaka okukola ki? Ye yakusibiridde ki? Abazaana n'abatabaazi, mwebale kwagala bajjajjammwe. Mwebale kwagala buwangwa n'ennono. N'ate ebisoomooza era bingi. Kubanga si lw'otandise okutambuza ensonga nti ogenda kutereera ogaggawala ovuge ama. Ogenda kubeera mu bintu ebisoomooza eby'enjawulo. Bw'obitandika omanye enkya, ssente zijjirawo. Tezijja kujjirawo. Ogenda kusooka kuba mugonvu. Osumbuwemu, osumbukanemuko. Naye ekyokuyiga kye mbawa. Fuba okulaba nga jjajja wakutambuliza ensonga nga mukwano gwo. Vva ku kino nti okome ku jjajja jjajja. Nalongo maama maama wabula nga ndi mukwano gwo. Kubanga ffe abasawo tulina embeera nti tulinga sosoli oba sosolya naye ate ye buba bugumiikiriza. Naye tulina embeera egamba nti osekera ayengeza. Essaawa eyo omuntu wamala okuwa akasente ke n'amala ebbanga nga tatereera toddamu mumanya. Ate oba olaba mulala y'embeera y'abasamize y'abasawo ffe Abaganda bannaalongo ddala basaalongo mulimu bakolera eddala ogwo. Bw'omala ogenda n'akasente ke n'okawaayo gw'oba takyakumanyi alinze mulala kati osi mukwano gwo. Mukwano gwo ye jjajjaawo gw'otambula naye anaakulaba nti egundi bambi yaleeta ssente n'atambuza ensonga naye ate ayinamu akaganyi bwe kati jjajjaawo ng'asobola okuyamba nga tatunuulira nsawo nti oyinamu mmeka neera leeta wabula ng'akutunuulira ne kino nti ono mwana wange. Abannanga bakola ensonga mwegendereze nga nnyo ekintu ekyo mukitunuulire nga nnyo. Jjajjaawo ayina kuba mukwano gwo. Nga n'oba wasuza enjala jjajjaawo n'akimanya nga kimuluma. Nagayi mwana wange jjangu ofuna omuno gwa muwogo guno ogutwala ogufumbe. Ayina kuba mukwano gwo so si kujjako bujja gubiwajja nabyo. Nze ngamba nti omuntu nga muzadde nga musamize oba nga mulezi olina kubala bantu bakuggyeeko kinaki. Abantu bakufunyeeko so si ggwe bye bafunyeemu. Bala abantu bakufunyeeko so si bo bye bafunyeemu. Kubanga oba bala bye bafunyeemu olwo ofuuse munuuna. Onuuna banuune bw'oti kubakaliza. Kati abantu abasinga bakola ensonga bawoza nti ensonga zigaanyi bambi nammwe mulina okwebeereramu. Mugenda okutuzuula kati nga nze Nalongo Kawumpuli. Ng'embeera yammwe ate yatabuka dda yakoma tokyasobola kuteeka kita mu misambwa eky'emitwalo 10 nga tokyasobola. Gye bakuyise mu lusozi nja kugamba obako obwo bakugambye twala ekita ojja kugula ekidomola kya 6,000 ekita ekyerere kya 3,000 okyanjuzeeyo ne mwanyi ogenda okula oli 10,000 nga tozirina nga te obubaka bukuyita bugende bukutikuleko ebyasoba kuba togenda kiteeka wange. Kati abo tuba abakwano bamwe munoonye bajjajjammwe nga jjajjaawo mu bulungi ne mu bubi. Mukitegedde nga bajjajjammwe mu bulungi ne mu bubi. Leka kulowooza n'agenda nti wajjajjanga sigenze na 3,000 nga sigenze 2,000 sigenze na 10,000 luli watwala ng'oziina kati toyina. Bajjajja tebanna bakuggyako mpingu yakola ki? Yakufuna kasente. Kakati abasamira abantu abakola ensonga. Ensonga si kunaanya nti ngenda kuyirako wali kiggwe. Lubaale mugazi omutambuza mpola mpola mpaka w'omutuusa. Kati omunaabira ne bajjajjammwe nga si bakwano bammwe. Mugenda kukola mutya n'oba oyina kutya ssente ng'otoolamu otoolamu etuuka n'ekalira n'osigala nga tolina ssente. Kati jjajjaawo aba si mukwano gwo kitegeeza aba agenda kugoba. Kati ani anaakubeererawo ng'onaakutandise nga oyina ssente akuggyeeko.
Weza nyu weza dala.